Holy Ghost, omwoyo omutukuvu guide me, nuŋŋamya lead me nkulembera in the footsteps mu bigere of our Lord and Savior, ebya mukama waffe era mulokozi waffe Christ Jesus. kristo yesu. Lord Jesus, mukama waffe yesu, I believe nzikiriza I am a temple nze ndi of the yeekaalu living God. ya katonda omulamu. Everything in me, buli kintu kyonna mu nze, Holy Ghost, omwoyo omutukuvu touch it kikwateko that I may praise nsobole okutendereza and give glory era mpe ekitiibwa to God the Father, katonda kitaffe, God the Son, katonda omwana, God the Holy Ghost. katonda omwoyo omutukuvu. Guide me, O Lord. nuŋŋamya ayi mukama. Dear Holy Ghost, ow'omukwano omwoyo omutukuvu, I cannot pray sisobola kusaba the way God wants me to pray. engeri katonda gy'ayagala nsabemu. Holy Ghost, omwoyo omutukuvu, intercede for me. neegayirira, Pray within me. sabira munda mu nze, In Jesus' holy name. mu linnya ettukuvu erya yesu. But now I want you to sing like this. Oh, how I love you, Jesus. Oh, how I love you, Jesus. Oh, how I love you, Jesus, because you first loved me. Now point to him that you love him. Because when you are singing in stories, it will never work in your life. tebirikolera mu bulamu bwo. So some people are singing songs which do not work in their kale lives. n'abantu abamu bayimba ennyimba ezitakola mu bulamu bwabwe. And some people pray prayers abantu abamu basaba essaala which do not work on their lives. ezitabakolera era ezitakola ku bulamu bwabwe. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God. Yesu Kristo, n'okwagala kwa Katonda. Yes, that is how God wants us to pray. Bw'atyo Katonda bw'ayagala tusabemu. But does this work in your life? Naye kino kikola mu bulamu bwo. This is the question. Kino kye kibuuzo. Don't tamper to pray what you do not understand. Togezaako era teweetantala kusaba ky'otategeera. Try every day Gezaako nga bw'osobola buli lunaku to understand your prayer. okutegeera essaala yo. And when the preacher is preaching, Ate omubuulizi bw'aba abuulira, try your level best gezaako nga bw'osobola to understand. okutegeera. If not, Awatali ekyo, ask the Holy Spirit, saba omwoyo omutukuvu. guide me Mwoyo omutukuvu, nnuŋŋamya. into today's message. Onkulembera ompise mu bubaka bwa leero. Because there are things you want, Kubanga waliwo ebintu by'oyagala, but you don't need them. naye ate nga tobyetaaga. But the things you need, Naye ebintu bye weetaaga, these are the very important things God works upon. bino bye bintu ebisinga obukulu Katonda by'akolako. But because you want something Naye kubanga olina ky'oyagala and you have not got it, era tonnakifuna, God is not and He has not worked upon you. ng'olwogamba Katonda tankozeeko, Katonda tandabawo. I warn you, Nkulabula, look at the things you need, tunuulira ebintu bye weetaaga, not the things you want. so si ebintu by'oyagala. I want a Mercedes Benz. Njagala Mercedes Benz. They can give you the Mercedes Benz now, Basobola okukuwa Mercedes Benz kati, and your salary, it is only 1 million. ng'omusaala gwo kakadde kamu kwokka. You are staying in a house of 400,000. Osula mu nnyumba ya mitwalo 4. You have 6 children. Olina abaana 6. How are you going to buy the petrol Ogenda of the kugula otya Mercedes amafuta? Benz? Bw'ogeraageranya ne ssente z'ofuna ogenda kugula otya amafuta? These are the questions to answer now. Bino bye bibuuzo eby'okwebuuza kati. Do you need really a Mercedes Benz
on the salary of 1 million? mazima ddala Mercedes Benz eno gyetaaga ku musaala ogw'akakadde akamu? You may see that every day you move Oyinza okulaba nti buli lunaku lw'otambula from your work or place to your home okuva w'okolera paka mu makaago and other activities, n'emirimu emirala gyonna 1 million plus is swept. ng'akakadde kalamba n'okusoba kaweddewo. So this will cause you to steal at the job. Kino kijja kukuleetera okubba ku mulimu. This will make you complain, which God doesn't give me Kino fuel. kijja kukuleetera okwemulugunya, Katonda naba kyono atampa mafuta n'enteeka mu mmotoka yange. So I'm just giving you a simple example. Mbawa buwi ekyokulabirako ekyangu. There are things we want Waliwo ebintu bye twagala and there are things we need. ate waliwo ebintu bye twetaaga. So our today's topic Omutwe gwaffe ogwaleero will point us eventually to the things we need. omutwe gwaffe ogwaleero gugenda kututuusa ku bintu byennyini bye twetaaga. I'm reading Luke Nsoma 10, Luka essula ey'ekkumi verse 26 olunyiriri olwabirimu omukaaga and 27. n'olwabirimu omusanvu. He said to him, "What is written in the law? What is your reading of it?" So he answered and said, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself." Why should you need to love the Lord your God? Lwaki kikwetaagisa okwagala Mukama Katonda wo? Why should it be a need, not a want? Lwaki kiteekwa kuba kyetaago so si ky'oyagala obwagazi? Whether you want it or you don't want it, you need it. Because at the beginning, Kubanga mu lubereberye, I'm reading Genesis 1. nsoma olubereberye essula esooka, We can start from 27. tutandike n'olwabirimu omusanvu. So God created man in his own image. And in the image of God, he created them. Male and female, he created them. Then God blessed them. And God said to them, "Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea and over the birds of the air and over every living thing that moves on the earth." If you want to be blessed, Bw'oba oyagala kuweebwa mukisa, you should and you need to love the Lord your God who blessed you at the beginning. oteekwa era kikwetaagisa okwagala Mukama Katonda wo eyakuwa omukisa ku lubereberye. And when you're reading this Bible, Era bw'oba osoma Bayibuli eno, you are one of them. oli omu ku bo. But read it this way. Naye gisome bw'oti. Tuli mu 127 lwabirimu of omusanvu. So God created Kakande in his own image. Awo ng'oyosoma bw'oti. Awo Mukama Katonda n'atonda Nowero mu ngeri ye. In the image of God, Mu ngeri ya he Katonda created him. mwe yamutondera. Instead of man, put Kati awo awali omuntu oteekawo your name. linnya lyo. Because he gave you to manage what he created. Kubanga yakuwa ofuge oba omaneginge ebyo bye yatonda. That is why you are called a man. Y'ensonga lwaki oyitibwa omuntu. After blessing them, Oluvannyuma lw'okubawa omukisa, he said, yagamba "Have dominion. mufuge, Go and dominate." mugende mufuge. If you want to dominate, Bw'oba oyagala kufuga, search who gives dominion. noonya oyo awa obufuzi oba agaba obufuzi. You need him Omwetaaga because he gives dominion. kubanga yagaba obufuzi. And God blessed them. Katonda n'abawa omukisa. So God created man in his own image. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye. So God created Kakande in his own imagination. Awo Katonda n'atonda Nowero mu ndowooza ye, mu kuteebereza kwe. Man means manager. Ekigambo kino maani kitegeeza manager. Image means imagination. Ekigambo kino image kitegeeza imagination. Mu kulowoolereza kwe. Kakande asobole okulowooza nga Katonda. That Kakande may imagine like God. Kakande picture may not look like God, Ekifaananyi kya Kakande kiyinza obutafaanana ng'ekya Katonda. but his imagination, Naye okulowoolereza kwe, because God created him kubanga Katonda yamutonda in his own imagination, mu kulowoolereza kwe,
God wants you to succeed. Katonda ayagala oyitemu. That is why he gives you his imagination. Yensonga lwaki akuwa okulowolereza kwe. God has a future for you. Katonda alina obulamu obw'omu maaso gy'oli. That is why he put your eyes Yensonga lwaki in amaaso your go face, yagateeka mu not bwenyi bwo behind, so si ku nkoona. because he wants you to move forward Kubanga ayagala otambule ng'ogenda mu maaso every day buli lunaku. into a new day. Oyingire mu lunaku olupya. So when you are reading the Bible, Bw'oba osoma don't Bayibuli rush. topapa. And God created man, Katonda n'atonda omuntu put kakande, awo teekawo erinnya lyo kakande man teekawo erinnya lyo to manage amaneginge oba asobole the fish ebyennyanja and all whatever God created. na byonna Katonda bye yatonda. You are here to manage Oli his wano business. kufuga bizinensi ze. Say, I'm here to manage Gamba ndi wano kufuga God's business. bizinensi za Katonda. Lord Jesus, Mukama wange Yesu make me a good manager. fuula maneja omulungi. That is why at the last day, Yensonga lwaki ku lunaku olw'enkomerero we shall account for each and everything we did on the earth. tulinnyonnyola nga tuwaayo buli kyonna kye twakola ku nsi. You must give an account of it. Oteekwa okuwa ekibalo n'okubalirira byonna byonna bye wakola ku nsi. Because Kubanga you were sent on the earth as a manager. kubanga watumibwa ku nsi nga maneja. This world is not yours. Ensi eno si yiyo. You were only sent to manage. Watumibwa butumibwi ku nsi kuno. This Kumanagi- world. Because this world is not yours. Kubanga ensi eno si yiyo. That is why the angel are beckoning you Yensonga lwaki bamalayika bakuyita to give an account. osobole okubawa ekibalo bintu wabikola otya. Because you were sent as a manager. Kubanga watumibwa ku nsi kuno nga maneja. Why are you worried? Lwaki weeraliikiridde? My sister, she's worried. Say, Mwanyinaze yeeraliikiridde agambye tandikire wa. this teaching is Enjigiriza man eno of God. Give her mic. Amanya gange nze Kazibwe Harriet. amukazibwe Harriet. Mbadde neewuunya musajja wa Katonda by'amanyi ayogera. I was wondering at what the man of God was preaching. You as a manager. Gwe nga manager. One day you'll be called Lumu oliyitibwa to account for each and everything osobole okwanjula otegeeze buli kyonna kye wakola on the earth ku nsi where you were sent kwe watumibwa to manage his estates. okufuga estate ze. But look at whatever you did on the earth, Naye tunulira byonna bye wakola ku nsi. you're going to account for it. Ogenda kubyanjula kimu ku kimu nga bw'onnyonnyola. Why are you worried? Ate lwaki weeraliikiridde? You still have more time, Okyalinayo ekiseera kinene. and the day you go will be Saturday evening, because morning by evening you are over. Era olunaku lw'oligenda kaliba kawungezi ka lwamukaaga kubanga buli bakumakya bugenda okuwungeera nga kiwedde. That is why every Saturday evening, Yensonga lwaki buli kawungezi ka lwamukaaga you know what happens. omanye ekikutuukako. Even if it is food, Ne bw'eba mmere you're as if you're stuck. obeera nga alina waakwamidde ng'olaba bikusobedde. Musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Buli Saturday evenings Every Saturday evening, ne bwe mbeera nkola even when I'm working, njala ennuma nnyo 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 ne mpulira ng'amaanyi gampeddemu. I get so hungry that I become weak. Buli lwaggulo ku Saturday. Every Saturday evening. Era buli lwe nzira ewaka ku Saturday Whenever I go back home on Saturday, mbeera n'otulo tungi nnyo. I get a lot of sleep. I feel so sleepy. Bwe ntuuka ewaka nsumagirira mu ntebe. When I reach home, I doze off in the chair. N'olwekyo musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Why? Lwaki? Because your day to close will be Saturday. Kubanga olunaku lwo olw'okuggalawo emirimu gye egy'oku nsi luliba lwa mukaaga. But you still have more years. Naye okyalina emyaka emirala mingi nnyo. But check. Naye kebera. And before the end of the month, Omwezi tegunnaggwako. you get a dream that you have gone to heaven. Ojja kufuna ekirooto ng'ogenze mu ggulu. And the first came when you were 13 years. Ekirooto ekyo kyasooka kujja ng'olina emyaka 13. Kituufu musajja wa Katonda ky'oyogera. Man of God, what you have said is true.
nafuna ekirooto ekyo nga ndaba ngenze mu ggulu. I got that dream. I saw that I had gone to heaven. Nasooka ne ndaba ekitangaala nga kinene nnyo. I first saw a very great light. Ne ndaba Jesus And I saw- ng'ayimiridde waggulu I maaso s- gange. I saw Jesus before me. N'aŋŋamba, And he told heaven is me, open for you. eggulu likuguliddwawo. Nagenda okulaba nga ngenze naye nga bye nalaba saabitegeera. I musajja saw wa myself going to heaven, but I didn't That is understand what I saw. why you saw me walking like you when you were in heaven. Yensonga lwaki bwe mbadde nkutegeeza ekirooto ekyo ondabye nga nkulaga nga bwe watangaala luli ng'otuuse mu ggulu. Kituufu musajja wa Katonda. Bw'oti bwe wakola. Because you had visited the nuns Kubanga wali okyalidde ababiikira. and say, what is all about these nuns? N'ogamba ababiikira bano bakola mulimu ki? Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Who is this Jesus? Yesu ono y'ani? What is all about heaven? Eggulu kye ki? Can I be like them? Nyinza okubeera nga bo. But when you are young, maybe bw'oli I'll okyali be muto. like a nun. N'ogamba oba oliawo ndibeera mubiikira oba ndibeera What nga is abo all ababiikira. about this? Can't I be like? Bino bibeera bitya? Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you are saying is true. Okuva mu buto bwange From my childhood, nasomera mu basisita. I studied in a nun school. Clap for Jesus. Era abamanyi e Masaka Those who know Masaka, nasomera Bwanda St. Aloysius. I studied from Bwanda, St. Aloysius. Ewasomera abasisita. That is where they are sisters, the Mama nuns. wange yali agala mbeere musisita. My mother wanted me to be a nun. Yensonga lwaki bantwala mu ssomero eryo. That is why they took me to that school. Naye ate taata wange n'agaana. But my father refused. Katonda kyayogedde kituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Hallelujah. Njagala nnyo obufumbo naye njiyibwa nnyo. I love marriage so much, but I'm always disappointed. Kati ku ssaawa zino nkola ku bagole musajja wa Katonda. Right now, I work upon the brides. Ntambula mu Uganda mwonna sina kitundu kye situuseeko. I travel the whole Uganda. I've almost traveled everywhere in Uganda. Ne musajja wa Katonda sina bufumbo obutukuvu. But man of God, I don't have a holy marriage. Era ekintu ekyo kinnuma nnyo ne kinemesa n'okukola ku bagole. That hurts me so much and makes me fail my business of working upon the Nsaba bride. Yesu ampe obufumbo obutukuvu. I ask Jesus to give me a holy matrimony. How do you expect your marriage to be wholly better when your mom had never wished you to get married, wanted you to be a sister? Kaakati osuubira otya obufumbo obwo okubeera obufumbo obutukuvu so nga ate maama wo teyakwagaliza kyana eyo yakwagaliza kubeera munaani oba musisita oba mubiikira. And this is what the man of God talking about. Era kino omusajja wa Katonda kyayogerako. And your dad changed. Taata wo n'abikyusa. Now whatever you are running is your dad issue. Kati byonna by'okola biri ku ludda lwa taata wo. But originally you were a nun. Naye okuviira ddala ku ntandikwa maama oli mubiikira. Give everything to the hands of God. Buli kintu kyonna kikwase Katonda, kiteeke mu mikono gya Katonda. Yes? Ddala Don't get annoyed with tonyiiga. him Kwega tomunyiigira. because he has given you the things you need, Kubanga akuwadde ebintu bye weetaaga. not the things you want. So si ebintu by'oyagala. Be happy. Sanyuka. Thank you, Mama. Weebale nnyo musajja wa Katonda. Thank you, Lord. Weebale nnyo mukama wange. Hallelujah. We are looking at things we need in life, Tutunuulira ebintu bye twetaaga mu bulamu. not things we want. So si ebintu bye twagala obwagazi. Listen to this. Wuliriza kino. 10:10 of Romans. Abaluumi essula y'ekkumi olunyiriro lw'ekkumi. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. Kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu n'ayatula n'akamwa okulokoka. Kubanga ebyawandiikibwa byogera nti buli amukkiriza talikwasibwa nsonyi. Omuntu akkiriza na mutima. Man believes with the heart. Say, I get saved Gamba nti ndokoka from my heart na mutima because I believe kubanga nzikiriza with my heart na mutima gwange and my mouth era n'akamwa kange I confess njatula salvation. obulokozi.
It is you to tell them that I'm saved. gwalina obategeeza nti nze ndi mulokole. Hallelujah. So lero tulumba na mutima. Today we are attacking with heart. Gandora numba na Say, today mutima. I am attacking with heart. Whatever is going around you doesn't matter so long as you attack with your heart. Ekigenda maaso mu bulamu bwo si nsonga kasita So long as you believe with your heart, kasita oba ng'okkiriza na mutima. the surrounding, the situation will not matter to you. Embeera tejja kubeera nsonga gy'oli. Our prayer today, Essaala yaffe ey'olwaleero we are attacking miracle tulumba ekyamagero with our heart na mutima because we believe it kubanga tukikkiriza and we are going to get era it. tugenda kukifuna. Attack your job with your heart, Lumba omulimu gwo na mutima believing in your heart ng'okkiriza mu mutima gwo that the contract, the job is in your hand. gy'omulimu contract eri mu mikono gyo. Hallelujah. So the things we need Ebintu bye twetaaga are so important bikulu nnyo than the things we want. okusinga ebintu bye twagala. Thou shalt love the Lord your God. Yagalanga Mukama Katonda wo. As if it means thou shalt love your blessing. Nga kiringa ekitegeeza nti yagalanga omukisa gwo. To love the Lord your God Okwagala Mukama Katonda wo is to love your blessing kuba kwagala mukisa gwo with all your heart. n'omutima gwo gwonna. Because if your blessing go away, Kubanga omukisa gwo bwe gugenda you are useless in the world. oba okozesebwa katono mu nsi Because the blessing is not there. kubanga omukisa teguliiwo. You enter people's business, Oyingira bizinesi z'abantu they employ you, bakuwa they omulimu only get losses. bafuna kufiirizibwa kwokka Because you don't have a blessing. kubanga tolina mukisa. Onooyagalanga Mukama Katonda Thou shalt love the Lord your God with all your heart, n'omutima gwo gwonna with all your mind, n'ebirowoozo byo byonna, that in whatever you're doing, nti mu buli kyonna ky'okola you should mind your blessing, whether you are losing it or you still have it. oteekwa okkebera olabe oba omukisa gwo omukisa nkyagulina oba gugenda gumbitako guli ludda wa. Have I multiplied my blessing? Mbazizzaamu omukisa gwange. If I don't multiply it, Bwe sigubazaamu I lose it. ngufiirwa. Even if you are given $1 billion Ne today bw'oweebwa akawumbi k'ensimbi and you are olwaleero not working, nga tokola, give it time. kiwe buwi budde, That $1 billion will be over. akawumbi ako kajja kuggwaawo. So the same way, Kale nno mu ngeri y'emu this blessing must be multiplied. omukisa guno guteekwa okubazibwamu. That is why with all your mind, Y'ensonga lwaki n'ebirowoozo byo byonna love the Lord your God who blessed you with all your mind. onooyagalanga Mukama Katonda wo oyo yakuwa omukisa n'ebirowoozo byo byonna. So to mind your God is to mind your blessing. Kale nno okulowooza Katonda wo kuba kulowooza ku mukisa gwo. So to mind my God Kama nti okulowolereza Katonda wange is to mind my blessing kuba kulowolereza ku mutima with all my heart. n'omutima gwange gwonna. Oh Lord Ayi Jesus, Mukama wange Yesu, give me the grace mpa ekisa to love the Lord my God kwagala Mukama Katonda wange with all my heart, n'omutima gwange gwonna with all my mind, n'ebirowoozo byange byonna and my neighbor ne muliraanwa wange as I love myself. nga bwe neeyagala nze. So why people walk grumbling, Lwaki abantu batambula beemulugunya confused? nga batabuddwatabuddwa? The moment you forget from where you came from, Amangu ddala nga weerabidde gye wava, where you are going gy'ogenda is frosted. wabeerawo ekifu. Can I say it again? Nkiddemu nate. Whenever you forget where you came from, Buli lwe weerabira gye wava, where you are going gy'ogenda is frosted. wakwata lufu. I don't mind. Nze sifaayo. You don't mind when you are eating. Tofaayo ng'olya. The time you be hungry, Olunaku enjala lweri kuluma, give it time. You change that statement. kiwe buwi budde ojja kukyusa ebigambo byo. You swallow them. Ojja bbimira. When you are okay, Bw'obeera obulungi, who made you okay? ani yakusobozesa okubeera mu mbeera eyo ennungi? Weebuuze. Ani yakutuusaawo awo? If you abuse him, Bw'omuvuma you are abusing every good thing in your hands. oba ovuma buli kirungi kyonna ky'olina. Who is my mom? Maama wange y'ani? When the leg will pain, Okugulu bwe kuli kuluma. Mama, Then you call, oh, mommy,
my leg, mommy, my leg. You remember? Even if your mom died long time Ne ago, bw'abanga maama wo yafa dda, somebody come and slap you like this. omuntu bw'ajja nakkuba oluyi bw'ati, Oh, my mom. oh maama, oyita maama. Your money goes. Sente zo bwe zigenda. Mama, sente Mummy, zange. my Mama. money is gone. But here you are saying, who is my Naye mom? wano ga maama wange y'ani? That old lady. Ye omukadde oyo. The day you'll be slapped, Olunaku lwe balikkuba oluyi, that is the day you know who carried you 9 months. lw'olimanya yakusitula emyezi 9, Whether it was your dad. oba yali taata wo. Jesus asked a question. Yesu yabuuza ekibuuzo. What is written in the law? Kiki ekyawandiikibwa mu mateeka? How do you read it? Okisoma otya? Thou shalt love the Lord your God Onooyagalanga Mukama Katonda wo with all your heart, n'omutima gwo gwonna, with all your mind, n'ebirowoozo byo byonna, and your neighbor ne muliraanwa wo as you love nga bwe yourself. weeyagala ggwe. These my neighbors are nothing. Bano baliraanwa bange temuli. I love the Lord my Nze God. njagala Mukama Katonda wange. Thou shalt love the Lord your God Onooyagalanga Mukama Katonda with all wo your heart, n'omutima gwo with all your gwonna, mind, n'ebirowoozo byo and your byonna, neighbor era ne muliraanwa wo as you love nga yourself. bwe weeyagala Who ggwe. is your neighbor? He asked him, Yamubuuza ekibuuzo. who is my neighbor? Muliraanwa wange y'ani? We are in Luke 10, Tuli mu Luka essula ey'ekkumi. 29. But he, wanting to justify himself, said to Jesus, and who is my neighbor? Then Jesus answered and said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead. Now by chance a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Likewise, a Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion. So he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine, and he set him on his own animal, brought him to an inn, and took care of him. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, take care of him, and whatever more you spend, when I come again, I will repay you. So which of these 3 do you think was neighbor to him who fell among the thieves? And he said, he who showed mercy on him. Then Jesus said to him, go and do likewise. naye He asked him a question. Yamubuuza ekibuuzo. How do you think Olowooza otya? of all the people who met this man stripped and wounded, Ku bantu bonna abasisinkana omusajja ono ng'akubiddwa, the Levite, the priest, the whatever, kabona wa Muleevi na bonna abayitawo, who was his neighbor? ani yali muliraanwa we? Him who did mercy upon the stripped man. Oyo eyayamba n'asaasira oyo eyamukolera ebyekisa. Love the Lord your God Yagalanga Mukama Katonda wo with all your heart, n'omutima gwo gwonna, with all your mind, n'ebirowoozo byo byonna, and your neighbor kakande, ne muliraanwa wo kakande who showed you mercy. eyakukolera ebyekisa. Thou shalt love the Lord your God, who said, Onooyagalanga Mukama Katonda wo eyagamba. verse 26. Lubereberye 1:26 essula esooka, Genesis. olunyiriro 26. Then God said, Katonda n'ayogera nti, let us make kakande in our own imagination. katukole nnowero mu kulowoolereza kwaffe. Let us make man in our Katukole image, omuntu mu kulowoolereza kwaffe according to our likeness. mu ngeri yaffe. Let them have dominion Kabafuge over the fish of the sea, ebyennyanja eby'omu over the nnyanja, birds of the air, ebinyonyi eby'omu and bbanga, over the cattle, n'ente, and over all the earth, n'ensi yonna, and over every creeping thing na buli kyonna that creeps on the ekyewalula earth. ekyewalulira ku nsi. So God created Kakande, a manager, Awo Katonda n'akutonda Kakande manager in his own mu imagination, kulowoolereza kwe. that Kakande may imagine as God. Asobole okulowoolereza nga Katonda. Is not a God, but imagine as God. Si Katonda naye nga alowoolereza nga Katonda. Not in the picture of God. Si mu kifaananyi kya Katonda. No. Nedda. In the Mu imagination. kulowoolereza. Not the picture that So God si looks like ekifaananyi a Kakande, ekirabwako walking nti like Katonda Kakande. atambula era afaanana nga Kakande.
in the imagination. wabula mu kulowoolereza. That is why you are seated here. Yensonga lwaki mutudde wano? Because Kakande can imagine Kubanga Kakande asobola okulowooleza seeing you in USA, ng'akulaba mu Amerika even if you are not educated, newankubadde tewasoma, seeing your business ng'alaba bizinensi flourishing, ng'ekulaakulana, even if you see trouble in your business, but he can imagine your business flourishing. okulowoolereza era ng'alaba bizinensi yo ng'ekulaakulana And it begins to flourish. era bwetyo n'etandika okulaakulana n'okwakayakana. We need people who can imagine our prosperity Twetaaga abantu abasobola okulowoolereza okulaakulana kwaffe and empower it ne bakuteekamu amaanyi and bring it to ne pass. bakutuukiriza. Hallelujah! Hallelujah! 12:10 Acts of Ebikola Apostles. by'Abatume essula eyo. When they were past the first and the second guard posts, they came to the iron gate that leads to the city, which opened to them of its own accord. bwe baayita ku bakuumi abasookerwako n'abookubiri ne batuuka ku luggi olw'ekyuma oluyitibwako okutuuka mu kibuga ne lubakukirawo lwokka. Mu ngeri yalwo. On its own accord. Say your hand Gamba nti gwe oluggi olw'ekyuma which led to the city of riches, oluyingiza ekibuga ky'obugagga, of contract. obugagga bwa kontra. I command Kulagira you in the mighty name of Jesus Christ. linnya ery'amaanyi erya Yesu Kristo. Be open. Weggule. Be open. Weggule. May all the iron doors before you leading to the city Enzigi zonna ez'ekyuma ezikuyingiza ekibuga be opened at its own accord in the name zeggulewo of mu Jesus. ngeri yaazo mu linnya erya Yesu. The iron gate which leads to the city of blessings Oluggi olw'ekyuma olukuyingiza ekibuga ky'emikisa be opened in its own weggule mu accord. ngeri yo. By its own accord. Kalweggule mu ngeri To your yaalwo life, to your family, eri obulamu bwe eri famire yo, to your job, eri emirimu gyo, to your investments. eri ebintu by'otadde mu ssente, The people want to invest with you. abantu abaagala okuteeka mu ssente May they come at their own accord. kabajje mu ngeri yaabwe. Let money look for you Ssente kazikunoonye at its own mu accord. ngeri yaazo. Let money enter your life Ssente kaziyingire mu bulamu at bwo its own accord. mu ngeri yaazo. In Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu.